nze waswa Emmanuel ebera lifestyle okubanga tukutusaako buli kimu awebala kadde kowe n'otugoberera okola omulimu gw'amaanyi nnyo ku Facebook mberako waswa Emmanuel genola gepeji yange twogereko ebintu bya poloti n'amataka baguze mwebaleggula n'abala mwongere okujja plots weziri ennungi mu mitendera ate nga ziri mbantu kakati njaga tandikira ku nsonga ye Lebanon baganda bafa be Lebanon oba oyina omuntu ngaomanya le Lebanon oba abeetoloddewo ensi ezeetolodde Lebanon yawo bafunye obuzibu amaanyi Lebanon onaku lweggulo abaddeyo ekyabaluse nkakasa basinga kyemwalabyeko ku butambi obw'enjawulo oba ku bifaani eby'enjawulo oba ku mawulire ag'enjawulo abalaba amawulire ndala abala ba Aljazeera, Sky News n'emirala mwasobodde okulaba ekintu ekyabaluse e Lebanon. Lebanon yeno mu kibuga Beirut wafuddeyo abantu sofa abakafa utongerera bino abantu 19 ba bafu bagenzi ate abantu 14 mu baabo bali mu malwaliro bali mu mbeera mbi bafunye obuzibu ate bala 3 bali mu kibaita intensive care unit taasula otaasibeo yali ku mwajja abantu kino nno kyavudde ku chemical emanyikiddwa nga ammonium nitrate eyayabikidde ku port yawo eye Beirut. Ekyo kyayabise okumanya kyayabise muganda wange kyayabise omukono okukwata mu bbanga okuva kyayabise eggulo paka na kati omukka gukyakutte mu kitundu kye Beirut ya mu Lebanon. Guno ammonium nitrate ono abantu basinga badde beebuuza yavudde ku ki. Ammonium nitrate ono yali yawambibwa emyaka 6 naddala ab'omusolo e Lebanon bali bamukwata bebamukwata ne bamutereka awo ku port yawo waliwo ekizimbe bali bamuteeka ammonium nitrate ono badde amazeyo emyaka 6 nga yawezaako ttani 12 mu 7 ezayabise buli ttani emu ziba kilo 10 buli ttani ziba kilo 10 kale gamba bwebagala kumina ttani emu bweyenkana ndiri ensawo za kilo 10 ensawo 10 oziteeka awo ez'obuwunga za kilo 10 kyebaita ttani. So katebereza mu ttani ze 12 obaira mu kilo nga mmeka simanyi mujja gattamu na mamulabe zino zeza yabikidde ku kifo okwabika kuno okwade terebe nnyo omuntu atamanyi ammonium nitrate gwe tukozesa mu byokulima abalima mbimanyi gwe muyita fertilizer bino biureya n'ebirala ammonium kye kimu ku birungo ebiteekebwa mu ureya n'ebirala byakozesa mu kulima fertilizer eyo. So naye ate abakimanyi obulungi bakugamba nti ammonium nitrate takola ku bya kulima byokka atali dedede nnyo mu bomu okitegeera bamuteekateeka ne mu bomu ezo. So wano mukulima bekwasizawo wekwasa nti bamukwesa mu fertilizer naye nga ammonium nitrate akola nnyo mu kola bombs oba ebibaluka. So ono embeera ze ziri nti bw'oba onoomutereka olina okumutereka mu kifo ekiri fireproofed tetumanyi lwaki oyobamutereka nti waliwo fireproofed ekyokubiri kasa degrees 4 ne zituuka ku degrees nga 210 aba alina okuba nga ayabika andi bw'ayabika ekidirira kuba kufa oba okitegeera ono okumanya yayabise e Beirut wano mu Lebanon yayabise buli kizimbe buli dinisa motoka biki buli kyomanyi ekintu ekyabadde mu radius ya kilomita 3 bwetegeza radius ya kilomita 3 mwagano okusoma munatusonyiwa radius ebasaako mwabasomako abasomako diameter ebasaako ne radius kati radius oyimirira wenyimiridde nga wano n'okuba saako ng'enneetololera mu bweti center point ya saako woyimirira oti makkati ga saako n'obala kilomita 3 n'obala kilomita 3 n'obala kilomita 3 n'ozibala n'emabega n'okola saako eyokuva woyimiridde kilomita 3 okuva bomu eyo kuva ammonium weyayabikidde mu Beirut ennyumba ezabaddewo zasigadde ku ttaka endabirwamu ezabadde ku mayumba zonna tewali nyumba yasigaddeko ndabirwamu nga nnamu emmotoka ezabaddewo ezadde ziri mu kutambula mu kitundu ekyo kya kilomita 3 oba edda zigwa zokka ebigo ebizimbe byakubye abantu kigambibwa nti abantu bamaze eddakiika nga 5 nga tebawulira kigenda mu maaso nga olw'ekyabise ekyayabise abantu ne baziba amatuufu almost 5 minutes nga teri n'omu awulira kigenda mu maaso ekyabaddewo okumanya kino ekibaluka ekyabalukidde e Lebanon kyabadde kya tabu nnyo nga bw'okiwulira okusinga ku kyabaddewo no si bomu wabula explosive eyo yayabise pressure eyo ne force eyavudde mu kubaluka n'okuleekaana okwo ne sawundi yaviiriddeko abantu okuziba amatu yaviiriddeko abamu okuvaamu n'amannyo oba okitegeera ebizimbe okubagwira era kigambibwa nti abakafunibwayo 10 nga bafu
nekumi nnyo abakoseddwa wachali abantu bangi nnyo abalowooza abantu bakyali wansi w'ebizimbe abakubiddwa kalina zezo n'ebizimbe ebyenjawulo abantu bangi bakoseddwa okumanya omusinde guno gwabaluse ne mugwanga eriranyeewo e Cyprus bawulidde kiringa ekitwo kinaabikire Kampala omuntu ali ekigali e Rwanda n'awulira kubanga distance yatambudde almost kilomita 10 nga buno gamba nti ekintu kibalukidde Kampala ku State Square gwali Masaka n'okiwulira kati bomu ne nitrate yono weya yabikidde ku mwalo abantu kilomita 10 okuva ekintu kino ekyabikidde bawulidde omusinde n'eddoboozi n'okkankana kw'ettaka okumanya ekintu kino kyakankanye kyalese ebizimbe ku ttaka kyalese abantu bangi nga bakoseddwa abantu balwadde okusinza ku kiriwo gavumenti yasazeewo neerangira state of emergency e Lebanon era ne bagamba nti wiiki bbiri eziddako zonna gavumenti egenda kubanga amagye gagenda kubeera nga gatekinze over ebyokukwasaganya ebyobujjanjabi n'okulabika nti back taking over okulabira eggwanga lino era prime minister waabwe ne gavumenti bavudde ne bagamba nti bonna bavunaanyibwa ku kintu kino okwabika okwabaddewo okwaviriddeko tragedy eno okujja bonna bagenda kuvunaanibwa abatunuulizi n'abamanyi ebya bombs n'ebyokutulika bagamba nti okutulika kwa nitrate ono owa ammonia yabikidde mu Lebanon bamwefaananyirizaako bombs zili ezaakuba mu Hiroshima e Japan ne Nagasaki so that's what happened to our friends in Beirut so inaye namuno gw'omanyi ng'ali e Lebanon bannayuganda mwasasana ensi yonna mubakubireko mbasaasireko mbuliziganyeko nabo gavumenti egenda nokunoonyereza ku mbeera era munaku ttaano bagenda kubatuwa ripoti batubuli what exactly happened na lwaki embiriga eno n'enjega yaguddewo ensi ez'enjawulo omuli amerika bungereza france ne wala zivuddeyo kubanga zijja zikole rescue eri Lebanon Lebanon yeeno ebadde mu mbeera mbi yemu ku nsi ensinza kubanga zikubwa covid ekyo kimu abeera likidde enjala ebolekedde eri enjala vo omwange kubanga emmere besinga gye bakozesa Lebanon abajijja bweru era ku port yene ya Beirut ebintu ebyo byabikidde wabaddewo tani z'emmere tani z'obuwunga tani z'engano ezayanonese ne gavumenti egambye nti bonna egenda baliyirira buli amanyi nti alinawo bizinesi buli yakoseddwa mu kintu kino ebizimbe byonna ebyagudde ngawo birabi bifaanana bikifiwa bitaddewo gavumenti ejja kuba ebaliyirira mpolampola then kyekyo kyentegeddekawo kyebagambye I think byebyo briefly ebyagudde ku bannaffe abo then ekirala ekonome yaabwe ebadde yagwa nnyo babadde ku kibayita free fall economy nga economy ekulu kutanga vako eno yaffe omusajja gyatugamba nti eri ng'ennyonyi eno yaabwe ebadde kkirira bukizuzu eno yaffe omusajja yabambuuza Matia Kasaija nti economy yaffe eyita n'agamba nti economy eri ekulu kutanga nnyonyi kitegeeza yaffe ennungi egenda naye abaana b'e Lebanon ebadde ekabusi kati byebyo era bwazibidde n'okuleggulo nga banoonya musaayi kubanga abantu bakoseddwa nnyo nga bw'okiwulira so kyekyo nze bwasemanyo.